wiki eno tukimanyi nti waliwo obutabanguko mu ggwanga erye Kenya, waliwo embeera ey'okwekalakaasa, nga waliwo embeera etali nnungamu bwe gye bagezaako okwekalakaasamu. Kati ngaffe abali mu byentambula, ekintu kino kitukosezaamu mu ngeri emu oba endala, naddala olunaku olw'eggulo kyabadde waasi okusingako zino ennaku endala bukyanga okwekalakaasa obwo okutandika. Tutera okusindika bbaasi eziva mu Uganda 15 okuva mu kino ekifo, naye olunaku olw'eggulo twasindise bbaasi 8. Naye ku ezo bbaasi 8, bbaasi 2 zokka ze zaasobodde okusala booda ne zituuka bulungi, 6 ne guba nga gukomawo oluvannyuma lw'okuba nti embeera eyabaddeyo si nnungi. Ate ne wabaawo bbaasi endala ebadde ekomawo ng'eva Kenya ejja Uganda, eyo yo bagyasiza endabirwamu, era endabirwamu zonna zonna ne bazaasa, ebintu by'abantu ne bitwalibwa nga bitwalibwa bano abantu abeekalakaasa. Naye ekirungi kya byonna, tewali musaabaze yafunye buzibu, bonna babadde mu mbeera nnungi. So ekintu ekyo era kiwaliriza kampuni ezisinga okulaba nti zisitoopinga okutwala bbaasi zaabwe mu ggwanga ery'e Kenya, mpaka nga embeera ezze mu nteeka bulungi. Ebintu bingi nnyo, kuba tumanyi wakati wa Uganda ne Kenya tubeera mu mbeera ya kusuubula bintu. Ebintu ebimu biva Uganda ne bigenda Kenya, ebirala biva Kenya ne bijja Uganda, naddala okuva e Mombasa, kuba tumanyi nti oli ne waba asobodde okuva e China, asobodde wa, ebintu byonna bituukira Mombasa ne biryoka bijja wano Uganda. Naye era eyo embeera eyo tukosezaamu kakatono, oba kati w'obala nti bbaasi ezo nga 15 badriver ababeeramu, bakondakta batikka ebintu, bonna bonna baba baganyulwamu eyo bbaasi. Naye muzina ennaku nsuubira nti kigenda tunyigiriza nnyo, naddala abakozi abakolera muno, n'ekirala nti n'eggwanga okutwaliza awamu, kuba emisolo buli gye bakoma okutambula n'emisolo gye bagikola ki, abantu basasula.